Senondesa enkola ennunga yandibadde faabano okusoosowaza omukwano gwaffe gwe tulina eri bakyala baffe. Abakyala bw'obageraageranya ku basajja engeri gye bakwatamu ebintu kirizagaana banjawulo muko. Naye buli omulaga nti tofaayo ku mukwano gwo gw'alina gy'oli atuuka akaseera naye ne yeesuulirayo ogwa naggamba. Naye buli omulaga nti omukwano gwo gw'olina gy'ali omukwano gwo mulina mwembimwenga abafumbo okitwala nga nsonga nkulu, naye omukyala oyo ajja kutwala ng'ensonga zonna ezikwatako enkulu nnyo. Ekyamazima bwe nfuna akasimu kasita kabanga kakwata ku mukyalo wange, famire yange, eyo kye kisooka. Omuzungu agamba ye priority esooka. Ne bwe mbanga n'emirimu gye nkola, ne bwe mbanga nina gye ndaga, kasita nfuna akasimu akava wa mukyalo, akava eri abaana bange, basemo ne banyabo, onsonyiwa busonyi, naye nsooka n'enzirayo kubanga omukwano gwange n'omukyalo ono kye kisooka. Buli w'omuteeka mu kifo ekisooka, buli w'omusoosowaza n'omuteeka ku ntikko ya buli kintu kyonna. Maama wange nkwagala nnyo naye mukyala wange yasooka. Taata nkwagala nnyo naye ensonga ezikwata ku mukyala wange ze zisooka. Baganda bange mbaagala nnyo, omulimu gwange nkwagala nnyo naye ensonga ezikwata ku baana abange, omukyala owange ze zisooka. Lwaki? Kubanga kituufu maama yanzala n'akuza omulenzi, naye omukyala ono akuziza omusajja. Ekyamazima kati obulamu bwange buli mu mikono gye 9/10. Noolwekyo nze mbadde nteesa, prioritize, teekateeka omukwano gwo ebeere nga nsonga nkulu, naddala omukwano gwo n'oyo mukyala n'oyo fiance wo. Obufumbo buno bujja kuwangaala. Sikadde ndi Pastor Mutebi Steven, ndi mufumbo eri omusumba Irene Nalusiba. Mbaagala nnyo, Mukama bakumire, musibe bulungi.